Amusiibye mutyeyo bannamukutu. Tweyongerayo ne zinunula omunaku nga twaleka tugenda kusuula egamba nti gyotega amaggwa era we tugenda okutandikira olwaleero. Nga bw'omanyi nti ebirwa byerabirwa, olwali olwo nga tugenda kuyigga ngabi. Twali bangi ddala nga n'abamu ku batabani ba Pyati beenyigiddemu. Nga tutuuse ku kizigo, olw'okuba nga saalina miguwa, omusajja eyaziga n'ansaba ŋŋende ku kizigo nze mba nsaggula engabi. Naye nze ne mmutegeeza nga bwe sijja kukola bikolemu kusaggula ngabi gye saazize. Omusajja n'anneegayirira nnyo muyambe nti kubanga ye yali aguddemu ekya Wakayima. Nga nzikiriza nga neeyokya kizigo. Bwe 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 ng'amera ku mimwa. Naye mba nsemberera ekitimba ekimu ne mpulira ekivuuma nga kimpitako be vvu ne kyekkata emabega wange. Bwe nkyuka nti nga ndaba effumu lyesimbye emabega wange ate mu kaseera ako engabi we yatoolera omuguwa kumpi ddala ne we nnali. Ne ndowooleza ddala nti akasuse effumu engabi gy'abadde afumita. Bwe twava awo ne tugenda twandaaza ku misu. Luno nno nange omuvubuka njazisa olutuula. Bwe tutyo bwe twamala okutega ow'embwa n'ayasira. Naye emisu ne gikonera ku kizigo. Jajjanga ne giwunya ku lutuula lwange ate ne giddayo. Nze kwe kwagala ŋŋende ngiraalire. Nga nnyingira mu kizigo nga ngirinda. Nina nno ejjinja limu lyokka. Mba nnaakayimirira ne ndaba ekyenyeenya mu ccuucu ku ludda lwange olwa ddyo kumpi n'omuti omuwaawa. Ne ŋŋenda nga nsooba nkirabe. Naye mba, mba ndi kumpi ddala n'okukituuka olw'okuba nga nnatambula ndalambadde, ekibowabowa ne kinsiba akakwakkulizo. Bwe nasinzittuka, ejjinja lyange ne limbuuka mu ngalo ne ligwa mu maaso mu mbiriizi z'omuwaawa. Bwe natuuka we liri ne nkutama ndinoonye. Nalaba era siriraba ne nsitama ndiwenje, kazzi mpona. Mba nnaakakka ne mpulira ekimpita ku mutwe beswi ne kikompola beppo. Mu kwekanga ne ngwa bugazi anti basindika asitamye. Amaaso gange okugenda okutunula ku muwaawa nga galaba ffumu liguyingiridde n'ettundutundu ly'ogujugo liggwereddemu. Ne ntya ne mmanya nga n'eyakasuse effumu ku kizigo ky'engabi teyawubiddwa buwuubwa wabula ng'ekintu kyabadde kyekobaane kunzita. Gwe kale ng'omuntu yandikasukidde ki effumu ku kizigo ky'emisu? Bwe naddamu endasi ate era tezaatwala kaseera ne ŋŋenda nga nkwebera ng'okwesimba nkutya ne nzirayo mu lutuula lwange naye nga nsigadde kiwowongole. Omuyiggo tegwalwa ne guggwa nga tugabana nnyama yaffe nga tulaba bw'atuleese. Tuba tukkirira ekibira omwana w'omwami omu n'ayimirira n'atubuuza nti, Kazzi mwe temwazze na mafumu? Ko ffe, Nedda, anti nawe walabye bwe mwatusanze mu kkubo nga tuva kunyumyamu. Ko ye, Ye bannange, mundabidde ku muggo gwange? Ffe ne tumutegeeza bwe tutannagulabako. Ye kwe kuddamu nti, Owa, kale si nsonga, ogwo gunfudde ndifuna omulala. N'ankyukira nti, Ggwe nno wabadde ogaana, gy'ofunye si nnyingi okusinga ey'abalina emiguwa, ey'endola nnyini, nze nno n'okumpaako? Awo ffenna nga tuseka, naye nga nze muli mwoyo manyi nga mbadde nduguzeemu obulamu. N'ayongera nti, Ye sso mmwe nga muli ba kyewuunyo! Muddira alina ennyama y'ava emabega, ate atalina n'akulembera. Yiino nno yonna mugisiba ekisaazisaazi, egenda ewennena, ate n'obudde buubuno buzibye, olwo bw'egwa mutegeerera ku ki? Alina ennyama bw'akulemberamu, bw'egwa ava emabega ayinza okugiraba oba okugirinnya ne mugironda. Newankubadde eba ejojobanya ettaka, mumala galifuuwako. Ye litta, anti lirumira bulumizi ng'ettooke lyo ligenda bukwakku. Ate era ffenna ne tuseka nga tulowooza nnyini nti tuseka na munnaffe. Mikolo eyali yeetisse ennyama olwakulemberamu, mutabani w'omwami n'agamba nti, Ye nga bannaffe sikyabawulira, batulese simanyi, mwanguweeko tubatuuke. Awo ye n'adduka akapempenu, naffe tuba tusaayirira ennyama yaffe n'esowottoka n'egwa, ne tussa ekitereke ne tukinyuunyuula. Tuba tusirikka mu kakubo ne tusisinkana abasajja babiri ne tubeegattako ne tugenda nga tulojja. Naye tuba tumalako tutya ekitundu ky'ebitosi ne tuwulira ng'omuntu akaaba nti nfudde nnyabo. Tuba tutambudde ne tuyimirira akakuukuulu ne tubuuzaganya nti kibadde ki ekyo. Nze nawulira ng'ekinyonyi ekikaaba era n'omusajja omulala bw'atyo, ate omusajja omundi ne Mikolo bo baawulira ng'omuntu, naye olw'okuba ng'eddoboozi teryali lyamwanguka ate nga teryaddamu ne tutabaako we tukikugirira, wabula ne tulabula Mikolo agende mpola nga yeekengera si kulwa ng'agwa ku nsolo. Leka akabanga n'omwala tugusomose, Mikolo n'abuuka era ne tulya ennyama ne ligwa bettutu. N'atugamba nti, Bannange, ninnye ku muntu, ninnye ku kugulu kw'omuntu. Omusajja kwe kugamba nti, Kandabe. Awo n'agenda ng'awammansa emikono n'ebigere. Twagenda okuwulira ng'agamba nti, Wuuno muntu ddala, n'okwokya akyayokya, naye temukyali kakuba. Awo nga tudduka bwe tugenda tukuba n'enduulu. Bwe twatuuka ku kyalo ng'eŋŋoma zirawa, anti tezirawa ŋŋumba, ng'abantu beesomba, ng'emimuli baleeta nga tuddayo mu kibira. Twagenda okulaba ng'omutulumbi gw'omulambo gugalamidde awo ku mabbali g'ekkubo. Effumu lyamufumitibwa ku mikono era ne limuyita mu mutima ne ligukira ku ddyo era yagwa nga yeevuunise. Okugenda okumugalanjula nga ye mwana w'omwami eyabadde atukuba oluboozi nga gwe tulaba. Naye yafiira mu maanyi bambi kyokka obulumi teyabuwulira kubanga yafa mbagirawo. Enkeera omwami n'atuyita tumunyonyola okufa kw'omwana we nga bwe kwali kubanga yagamba nti ffe twasigala naye era ng'alabika ng'ayagalira ddala omusango okugussa ku ffe. Kyokka olw'okuba nga si ffe twaziga ensolo ate nga tetwalina mafumu mu kuyigga nga batugwikiriza mu kkubo, ebyo bye byatuwonya. Era abasajja bali ababiri be twali nabo baatuyamba nnyo nabo nga batuwolereza. Naye tuba kubanga ffe twaziga ensolo ne tutwala abaana b'omwami singa tuli mu kufumiwa bufumibwa kati. Ebigambo ebituufu ndowooza byali bwe biti. Omwana w'omwami omu ye yaziga engabi, mpozzi n'ateesa n'omusajja oli agambe nti ye yali agizize tuleme kwekengera, kubanga oluvannyuma meeya yatutegeeza nti omusajja oyo mu ttuntu ku olwo yatutumira omuntu ng'atuyita tugende naye wamu n'amafumu gaffe kubanga tetwandiremye kugenda naye mu kuyigga, naye omuntu gwe yatuma n'asanga nga tetuliiwo. Ogwo gwali mukisa gwaffe kubanga tetwandiremye kugenda naye wamu n'amafumu gaffe kubanga bulijjo twayigganga naye. Kyokka yakola bubi okutulyamu olukwe era yasaanira okufa obubi kwe yafa. Twagenda okutuuka ku kizigo nga baamaze dda okutegeka engeri gye bananzitamu. Kye baava bansaba nsaggule ku kizigo banneewubize okwo banfumite. Era nga babadde balemeddwa okunzitira ku kizigo ne bateekateeka okunzita nga tuddayo. Ndowooza baddira abaali ab'okundasa ne babakweka mu kibira bagoojere ne babategeeza nga bwe banaabatemyako nga bayitawo singa babeera balemeddwa okunzitira ku kizigo. Bano abateeze balyoke banzite. Ndowooza babagamba nti nze nze nali nja okukomererayo omufu kye yava ajaggattajaggatta nsigale emabega. Mpozzi nno abassi bwe baalaba omwana w'omwami ng'agenda atinattina ate ng'emabega tebawulira yajja mulala ne balowooza nti ate banaamulinda kutuuka mitala nga bamuyiira. Mpozzi nno erimu kwe kuyitamu ne luggyawo anti gy'otega amaggwa bwe bakugoba gye bakulaza.